Amanya gange nze muyinza alani kolinizi mbela kasangati chanchi mazoni msawa lindi sawa spark mpoyekiti yange nkola ebintu ebyenjawulo tukola sabuni wa mazi nkola choko school chokes byebyo singa obungi. Nali nkola mwe nali maketi ya kitongole ekimu naye sakyatuuka amawendo ali mabega nti nabana bagana aba bintu mustowa nebagana nabi tunda ku masomero wabo ngenyini ate ekipa price ebbanga eryo nali zina kyakola nenfuuka omu kideelezi baita jobless roma neutaninga worse more than worse. Nagenda ebbanga namala yali myezi ng'ebiri nga embeera ngiyiseemu nina mukono gwange yali akola sabbuuni akulumu nemukyalira nemufula mukwano gwange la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 l
nefuka nga amata oyo kote mukala nechi e perfume no yamuzo ofsanga nga bubiri obakamu o ono yabasa buni wafe kwe stage ugeze ngo bwo bwo chupa wafo butini buno women water rezori ngo mu chupa nkaga sekaba ngo tuzo lukumi yitawo jo mukaga kisinza season school time ana ngade ku masomero a week oba olunaku funa mtawo jange 5 mwezi funa mtawo janga na eja sabuni ngate kuli ko kusomesa sabuni yeka ishi singa yona musabuni ninamu mtu mingi bia mfunyemu kusinga dara mfunye mikwano mfunye sente sazo chini ya kati nchietu usako na kutama districts kumi na tanu awala na kusumisa awala boka nga tekule basaja lulukumu mbitanu kakati mvuka ina alimu gwanga ampoliriza awala vidienu asoka ya gade kitu cha gendo kola tamalaga kola ekyokubiri ebintu abiwo obudde ekintu kyagenda okukola akiweemu obudde